Okay, ngatuli ku lifestyle, mobile nyoko kwa mtu gubiri, anzi wa somani. Mga mtu ya mikono jefi jemisinzi ila, atukuwa nero constructions, kuziro msa, mnana mnana, chinana mnya, saa kume mchenda mutano. Weekly fed igasari, ambela wana ye, angafuri jiunga tukule mene mjino. Kakati, etole cha coronavirus, chonge ndo kufuke chizibu, chonge ndo kutatanya emini mjaba, ntuwa benja ulo. Elasi maina kumanyoba vili munana, aguno mwezi, embele nebetia. Obachi na bachisembe de mugwanga juku na lewaliyo show ya Edikenzo eno festival ejabide munana katisimanyi chechi gendo berao na ye okumanya chongendo kutisa tisa juku na chile Kenya chasembera ne wane Rwanda wechiri nategende ko mbatano balwadde ngakuliko ne muna Uganda ali Rwanda na ye ali part of ba victims abasangidwa ngabali positive of coronavirus oba COVID-19 wane Uganda obadde waliwo endiba etegekebwa Mpira guno ogubadde ogwa French African Stars nga gutegekebwa embassy ya Bufaransa okwongera okunyweza enkolagana ya Bufaransa ne Uganda. Omanyi buli mwaka kyebaita French Ugandan French Week eyo omukwano oguli wakati wa Bufaransa ne Uganda. So bade bakyazza abasabi b'omupiira ab'enjawulo okuli ba Samuel Eto'o bade bajja ba Emmanuel Bue. Ba Super African Stars bado wagena kujana mu Uganda basambo mpira ne ba legends ba wano wali namboli nayo mpira guno okusinziira ku Balam alajanye nnyo akubye omulanga nga naye gundi emukoseza coronavirus evide ko Balam okusaza mu ekivulu kye ekibade kigenda okubeerawo very soon kivulu kino kibade kivulu mpira nga kikulemera okugeza ka million ndoza this week bakisazizaamu olobye kwerinda no kutia obulwadde buno coronavirus obulebe kanti bukutta kati n'okusaasaana ensi yonna embeera eriwo eri nti okuvya ddala ku bubazungu the whole world almost is on shutdown abazungu projects singa zigaddewo nga bw'okiwulira ziggaliddewo ddala coronavirus alabika afuuse coronavirus asazeeko buli mutu gomanyi ipira jagaddewo asolebula ya mukimanyi itali yagaddewo Premier League negalao. Enze singo kuhunji za kadeo. Wanufelwe chale mendeko. Katia wensasi deko ni mutawande umu kune umu gana. Gedi kenzo. Simache tugenda mbeda kunga vidi munaana. Obene mbele ne batina wakusa juka. Nenye batu chale biti lake nga yuga. Na vitevina banyo tono nekela. Na ye Balam. Echivuru. Balam kusia kwa gambi. Ya gambi nti. Umpira kuno baku sazizamu. Orenso nga nti. Bafayo nyoku ulambu wa bantu. Nenye mbele nti ya batu manji. Mituwale satu. Mituwale ina wagenda kunga nile nambole. You know, effects zokusiga mangu ekirwadde kino kya corona ziba weziri. So amateeka munsi ez'enjawulo gagamba temukkirizibwa kuŋŋaana abantu bataano kabiri wane Rwanda 5 people tebakyakkirizibwa kuŋŋaana mukwano yakulisa ali Canada yaŋŋambye nti tokyasobola kulaba abaana basatu nga bayudde mu kifo kimu buli omu erimwagikolera waali you know tebakyazunga yembeera eriwo sofa evideko n'omuntu nga Balam okutabukanaga mutuufu tulabye nnyo juzi lire Jasmine yavao na warning abantu kusonga yobadde buno so ekivulu kino kya French African football kisazidwa era Balam n'alajyala nga omusimi mwitirivu nnyo gutotombose